chiko kebio kulonda tetaka twalira naku biri okwayo ebiwandi ko byange bikaka santi nasoma akachiko ke kamu tulisanye akachiko ke kamu omuna bateko omuna bayo nabanja ebiwandi ko bya president Museveni ne muchala we Janeti ebyo kusoma era chogerwa era na mumachira be waise banga tono makerere neja yonana ewaterekerwa ebiwandiko newajja kwena tuchimanyi ndi president atufuga taina biwandiko bya uzale obabi akusoma bya teka yo ngagendo kwesimbawo naate tesiko mao nemuchala we okusoma kwekwebuzibwa buzibwa kubanze nge yasomera emakerere walinga olugambo nti mukyala wa president teyatukiriza bisaani zote yakola teaching practice naye ebiwandiiko byonna byonna byajiridde makerere no ambulera jereke kakati tebyakomyawo bannange mwalabye emotoka ezaze okuzikiza omuliro emakerere mwalabye ntino ettendekero ery'okuntiko mu Uganda lyayidde ne lisirika nga tewali motoka zisobola kudduka kutaasa muliro ogwo naye nga emotoka empya amazzi ag'okukuba Bobi Wine nebesige gabeerawo nga gajjudde naye amazzi ag'okutaasa ettendekero oba amazzi ag'okutaasa ebizimbe tegabeerawo eyo yemu ku nsonga basebe ne banyabo lwaki nabayo ne nesimbawo kuba mmanyi Uganda nsi yange abasinga bano wano waliwo benekana nabyo emyaka naye waliwo n'abasinga emyaka mundabye nkulidde ku switi ng'oyo mwana Oscar Wine oyo mwana kyuka basome ekigambo nsomye ekiri ku uniform ye ng'ata ekigambo embwa y'okubala oba embwa y'okukubo omujiji gwaffe gwajja kukyusa ebyo ebigambo bye batuvuma nti oyo muyaye oyo mubanda oyo wekamoca twajja tubikyuse bifuke birungi kyogola batwekiririzaamu kyogola batetwekweka kugamba abantu nti tuba mu geto kyogola batetutya kugamba abantu nti tulima mulekwa tuli baana b'abanaku naye okusingira ddala tetutya kugamba nti tuli bannayuganda mu mwaka ogwa 1980 pulezidenti yaliwo yavaayo nayogera ku TV eggwanga ne ku BBS n'agamba pulezidenti Museveni simu na Uganda ekyo ekibuuzo kibaddewo okumala emyaka 40 ekibuuzo ekyo tekiddibwangamu tulina okulowooza nti abantu abatunu abayise ensi yaffe bweri bati tebalina kwagazibwa ggwanga lyabwe naye olunaku lwaleero saagala kwogera nnyo ku bibi saagala kwogera nnyo ku nnaku yaffe ebyo mbyogedde nga njagala mumanye nti Uganda telinaayo bantu balala okujjako mmwe mubannabusiro obusiro telinaayo bantu balala okujjako mmwe mubabubuka twatandika omulamwa guno ng'abavubuka naye mulwekuuna abadde emyaka 75 ng'amanyi tibannakyemalira bakuba emigo batano okutta kuba yaliwo ku mulembe gwa Amini yaliwo ku mulembe gw'Obote naye n'asalawo n'ayimirirawo mu naffe era y'ensonga lwaki mpulira nga nnina amaanyi okwogera bino ebigambo nga tuwerekera mulongo bakadde bange bakitaffe mu Katonda munansonyiwa okwogera amazima amangi naye ne Bayibuli eyo tugamba tiwabeerangawo abasajja nga ba Mesach abasajja nga ba Shadraka abaayimirira mu maaso ka kabaka Nebukaduneza ne bamugamba si yegwe Katonda tuli mu mulembe nga banadini batya president Museveni naye nga bakimanyi si ye Katonda bino bye njogera simanyi oba lwolunaku lwange olusembayo nga ndi mulamu simanyi oba ewiiki yange esembayo simanyi oba gwomwaka gwange ogusembayo naye njagala bategeeza nti bemutya ate bo babatya nnyo njagala okomekereza gamba tegeeza bannange
Nti olutimbe oluli wakati wa penedembe ya fe bakuita kutia bionebe babiteka mu bwongo tusobole okutia ebuze nti omuntu lwaki akutia nnyo nga toina mundu toina jinja nengo ina justi mazima era njagala namwe mugenenga mukigamba bannammwe kubanga kati gwafu kamusango okwogera amazima sinza kukakasa nti nafuna omukisa ogukoma wano naye kano kemba funye nekino nakyoka nkibagambe so omukadde waffe omubuulizi omukadde waffe omusumba zenze kyagulanyi ssentamu era nga nesimbyewo okulembera Uganda yaffe ogitwala mu nsi ensuubize era okutunula ku ndaba gye ndaba Uganda Uganda nsingagga nnyo nti tetulina kubeera na luguudo lwa ttaka mu mayiro ezikka wansi wa 50 okuva mu Kampala bwe mba nga nze pulezidenti ndabye baganda baffe ne bannyinaffe abapoliisi bannange temunyigirira abapoliisi nammwe baganda baffe n'abakitongole ebikuumaddembe mwenna bannaffe tetuli balabe bammwe tetulwanyisa mmwe tulwanirira mmwe era nze bwe naabeera pulezidenti buli wa poliisi owa poliisi asenga okufuna omusaala omutono ajja kufuna nga miliyoni emu omusawo asinga eddaala erya wansi alina okufuna miliyoni namba omusomesa asookerwako alina okufuna sente zitaka wansi wa miliyoni kati mu abasomesa mukyali awo mukyakuba mu ngalo ŋenda bawa sente z'omuwomusolo naye mbatunuulize eriiso ejjoji kubanga tetulina tetulina okubeera mu Uganda nga tukusasula oli wa poliisi ne tukusanga ng'okubya omuntu okuta owa boda talina musango oli mukubbako bantu ssente ekyo tekijja kubaawo naye naffe tukimanyi baganda baffe nti olumu ekibakozesa ebintu ebyo ebikyamu yennaku gyemuyitamu kati twagala kusooka kujjanjaba nnaku yammwe n'oluvannyuma ate tubakwasa obuvunaanyizibwa mukole omulimu ogwo nga muwulya muweebwa ekitiibwa mwambale fulaaga mwambale eyeggwanga lyaffe ku kibegabega nga muwulira ddala muli bannayuganda basaanidde abasawo wakati mukube engalo njagala mumanye nti oluvannyuma lw'okulinyisa emisaala gyammwe n'okubaba ennyumba ennungi n'okumekinga shuwa nti nga bwe kyali edda bino nno bye njogerako sinze mbiya byali bibaddewo ejeraga gye bafuula CMI yali Doctors Village era ffenna twalinga tusoma nga twagala kufuuka badokita baticha kubanga omusomesa n'omusawo n'owa poliisi yali nange ekitiibwa ekyo tulina okikomyawo kubanga abo abasawo n'abo abasomesa n'abapoliisi baganda baffe abo bannyinaffe abo bakodomi baffe era nammwe abaana abato mugenda kufuuka abapoliisi mugenda kufuuka abadokita mugenda kufuuka abasomesa mulina okweyagalira mu nsi yammwe nga mukola omulimu gwammwe bannange bingi nnyo bye twagala okukola nyina obuvumu okwogera bino ebintu kubanga bye tubadde lwe tufunye obudde ne tunyumyamu ne jjajja mulongo bye tubadde twogerako era nga jjajja atugamba munaakakasa mutya nti eggwanga lyaffe lidda bwe lyali lirina okubeera bassebo ne bannyabo tukisobola kati nga mmaliriza ddala ddala njagala obategeeza nti tugenda mu kulonda obubaka obusooka njagala buweereza abo baganda baffe abali eyo abalwanyi mu abo abalwanyi ndabamu abaana ng'abo aba freedom border ndabamu abaana nga teyeesimbyewo nti anoonya kifo suba ssente amanyi nti bali abatunda eggwanga lyabwe n'abatunda emyoyo gyabwe babawa obutitimbe bwa ssente naye omwana oyo n'amanya nti akolera mu bulabe naye nemusigala nga mukyali ku mulamwa
baganda bange sina kigambo kya bebaza naye njagala mumanye timundi ku mutima naye mukama akakiriza lumundi batege ndi bakaka kempulira gemuli oba kubuddako njagala bugende eri mwena abesimbyewo mwena abesimbyewo njagala mumanye gye buzibu bwaffe obusinga era obusokerwako lyefuga bi ebiseera ebisinga Museveni abadde akozesa abesimbyewo kuba abapolitician abasinga obungi sigamenti bonna naye abasinga obungi amaaso gaabwe gabali ku kifo ekyo na musaala gwe bagenda kufuna ekyennaku ennyo nti ebirowoozo ebyo ebitono bibaziba amaaso ne batatunuulira birowoozo binene baganda bange nze ndi memba wa paliament era nkakasa nti ne bwe nandizeewo ne neesimbawo obaolyawo nandibawangudde jagaza mwatu jakulira batwe badde weddeko naye kanfundikire naye kubanga ekigendererwa ekinene baganda bange eky'okukyusa eggwanga kubanga mmanyi tine bwe mbeera memba wa paliamenti naye nga tuli mu nsi etali mu mateeka nga tuli mu musasi reka mfundikire kuba akazindalo kavaako banange enkuba nyingi munzikirize mfundikire mudakika emuyokayo musirikireko obudde tubutaase manye nti bino ebigambo bikulu obibulira baganda baffe abeesimbyewo n'abo ababa babakuba mu kampeyini mu bagambe nti buli omu si mulabe wa munne ekigambo people power kitegeeza obuyinza muli mu bantu mugende mu bantu naye engeri gy'oyisaamu muno engeri gy'oyogera ku muno egenda okubulira abo b'osaba akalululi ekisemberayo ddala mumanyi nti tuli mu nsi etefugibwa mateeka olunaku lwaleero pulezidenti waffe eyavaako mu kibiina kya NUP baamuwamba ali si ku poliisi amagye gaavaayo ne gakakasa ge gaamukwata tegaawa nsonga batubuulira nti olwaleero ali mu galagi ya Salim Saleh bwagulawo bwamulabako bwamala naggalawo naye nga baateekawo musango nti abanja ssente naye ate ne bamukwata so ebyo n'ebintu ebirala bingi baganda bange bye tulwanyisa ate bye twagala okugyawo njagala obate alina okuzanya paati ye gyali buli omu gy'oli gy'oba obeerera ow'omugaso yimirira ku mazima amazima gakufuula ow'eddembe kola ekituufu newankubadde tewali akulaba ekituufu kiba kituufu newankubadde ani akikoze era ekikyamu kibeera kikyamu newankubadde ani akikoze jjajja babirye wumala mirembe munnange mukama akuwerekere akusonyiwe byonna ebyakusobako naffe tukyali mu lutalo lazima nga luwedde tujja kwambala engule mwebale nnyo mwebale ddala abasiramu bannange.